lwaki ayagala kuddamu kulaba ng'olinya taxi? Kiki? Tubuuza kwategeka. Owaayi. Nakutuma mmotoka oba nakutuma n'effaliso gya Roseform. Buli lunaku manja abalongo. Oyinza osala abalongo tolina Roseform. Bayinanga hidest. Akale fiti siripo. Orthopedic obakubira bukubiza essimu ng'omufazi gukutuukako. Osasula amaze ggula bakutoddamu nakuuka. Oba tolina mufazi gya Roseform wano todda. Yense ngamba wandisoose ne weetegereza. Era singa nagula bedda nga guli okukola booti. Emmotoka gigabira nayiba wuli ow'olugambo ndaba yali obubi nze ndotere emifaliso. Wamanyabo jangu ojjeyo emifaliso gino nve kuona atafaayo ku kyenkoze. Tekujja tekutinaguyisawo. Kuyisewa kuyita tosawa. Kakati vayo vayo. For inquiries, visit our depots or contact us on +256 200 907 181 or email us at roykimsil@gmail.com or visit our website info@roykimsindustries.com. Roseform, home of high quality mattresses. Al Magic Production ebatuusaako Station the House Girl. Kakati wochafuwalidde otyo kungulu olw'omunda kiri kitya nina osooka n'enkula n'entuukanga wano naye batuusa lwaki tutuula ku bulungi mwali agadde ku mukazi okuwasa gwe naawe okyanoonya omusajja w'okufumbirwa alitwala ne musajja Amasanyu ate nga yetayira musajja amaziga nayona anaasoboka toyina kwaka simu eno n'okimpa wano amasanyu wano waki wawuse ngambye tanyingiriza bikubatuusa obukambwe nze nvaako ayagala mirimu mbuno ngenda mubbira omusajja omulimu goba house girl empisa nja kulya omuntu omugere pulo traka number 2 equalizer ensasagge olwokubanga siyanzaala n'olwekyo genda ku simu yo searchinga Station the House Girl ku YouTube. Subscribe, ring the bell, osobola okumanya ofune notification bwe tuba tutaddeyo. Nyumirwa nga bw'oyiga. Uwange na nkwata amukube. Tata Mazinga. Olwo n'amalira okumukuba nagati Tata Mazinga nkukubye enkola kyonkola. Kawani gwamanyira ati. Kali katulabe olwali abakazi mumanyira naye mutumanyiridde abaana tumugambye atuzaalire omwana mu nnyumba makamu tufunemu omwana omulenzi ali mu ngera omwana omulenzi amulemi olwo omwana wange ali ku ki senga kati ffe tetwakeera nkyale tuzaala abaana abalenzi gwandifumbiddwa kiki kyewandibadde obonyaabonya n'olabanga yenena atangaala ati ng'ebbaasi bwerese omwana omuwala gwe wajja wakulira ne mukama akuyambeko gwe ojja kuntegeera kale Jono mukazi ajunda ateke wali akatebe ana lana ngenda umerero ntya mama abaganda bagera kyokusanga nazala kusanga amalala mbutuufu bali bagereza nga kitufu tebagereza bugereza buchanga jano nga mwewaze naye kati atudde muwali mu lujja wali kikyanjagaza nenda wo oli mukazi ate ona yakutiisa munazaala nawe megenda okole era nekiwala oba kiriwa tuna bintu kikikutte sayidi ki kyekinamanya abana kinonyeza gasekira nendekole ina mwange nange nayinako owa etambula nja gikolayo kumanyira nange nina abanzaala ne bwanaatuulawo njagenda nkole nina abanzaala gano maka gange nze naume agala kumanyira ajja azungazunga namugambyeko ava ewaabwe yazaali abeera yiyeriwa kyekizimuzonjeza wano kati laba kino ekiwala kyayeze kasasiro kyamulese wano
kale n'oyobuza lwaki kibyeze kibirese wano kiki nakyo nno kirina kyekinnoonyaako simanyi lwaki kindeetera obu simanyi wakikyaganya okunyiizanyiizanga Wenyam, olaga asongezanga kasinabati ye bugala makaga ekitegeeza ati gano ogabala nti makago oyinamu omwana omulenzi twogamba bennina bosi baana ki bali bennazaala abawala basi baana basikira abasajja maama emirembe gyetuuka nyabo nze njagala baana balenzizeeko ebyo ebyokwekuba nti ogenda kukola sibyendiko sigambe nti ojja ogenda okukola wano olemese byamakola okukola amaka kati nno mukazi wato ojja kufunako wookoma gana amaka gange gako bw'oba wavudde gye wavudde nze maze ebbanga nga nkwewala omanyi lwaki nali nakwewala omanyi lwaki sijja wano anti kati nange twetawona toddamu kujja ki ekyakuleese kati najjidde ddala sikyavaawo njagala okimanyi nze ngamba ojja genda mukoleza omwana omulezi bali bennazaala bo tebasika bameka abasikidde bakitaabwe yasikayo tojja genda kola nyawo nange ninamanga nzaala ebyo bikwate mutabani gende wakitawo akuzaala nenyoka akuzaala so si wano mama njabo wano mwana mulenzi nze okuva wano ng'omaze kuzaala mwana mulenzi bw'onooba tonnamuzaala wano sivaawo ekyo kyonkikulayiridde nnyabo anzaala ewewalanga ogenda kola tojja bikolayo mpozi nga sinze tolfiisa gabinika ojaga bibikiriza muli nnyabo tojja kugendayo kati ntakusi tojja kulinnyayo nkulayirira wano tojja kusalawo ogenda kola byogera okogawo okola kikyokuleetera biri mukange katandise maama kakati okuva na leero bw'oba tozadde mwana mulezi ngenda musombera abakazi namuleeta mu makaga ago kenyini ogenda n'ogamuleta ngenda muleeta kati nkulayirira ebikama nga mpozi sinze nawe mama sinze tolofiisa nze gwolaba mpozi nga njedirako mukira nze kubulira tosobola kunnemesa nze gwe kyenjagala tosobola era togenda kukola nkugambye olina kuddayo kolwaka genda tojja kukola si lwaleero ozo ontegeera ku makya olina kyonoonyako era kati olina kyonjagaza nyakusimba ekikondezo nkwabya omutima ze tompita wakuzanya gabira ngenda kukola wangi ebyo ogenda bigamba oli mutabani naye inze muwala wanetinanze togenda kubeerayo njakola wano nja kusimba obiri ugatoza gifulu tojja genda era bwogenda muleeterawo ku spoti kukyesibako ekyo waludde nawe yingira oba oyagala kubeera wano oyingira oba toyagala kuyingira nze mbulira kusimba olina olwogerere yingira mu nju tojja gendako nze siri muwala wo tojja genda kola olwaleero lwawe nze toddamu kunkwatirira bo nze siri muwala wo wakati gwe wekitegere toli muwala wange nange sizegomba kuzaala
Mawulira kanti neko mutala ku mwana kumwe. Omwezi mala yeno gendo kulayo kulaya. Togenda kulayo mwana ngo muletere tupa. Ogenda mutero were. Yingira mu nju. Topita wangu tojja kugirinyayo. Gano mugale mugatu omukubira simu mugale kirero Nazara yaganye okujjoko. Naye kulese bulesi. Ani bole. Kweso niye mweso. Naume. Kutalo kuno konna bambuliriza. Bambuliriza kweso ngabacho batwale betenga ne kwese jazi. Wacho bateka bayo kuna kujanga wa. Kweso niye mweso. Nezo kulanga chini. Kusanye era kino tolo ona jogera tula wotu nawe wane nto inacho Ina to sonye goto ina to sonye. Kusanye ina to sonye. Watu ina to skale. Panange mfiri mwenyu ya masasi. Nazara mukamba. Hayi yavuma tabuka. Banene anje afune ya musabona. Hayi ke jamasisa emabika wati. Nakinzira bori. Hayi ndabe kyono ito kufuna. Mwe bwana wana mukubanga se ndali nawe ekyalo kimanyi. Kati njagala kula kati nena Nazara nange ekyalo kimanyi. Kati njagala ola tamanyi gogonna. Ogaleto gamu kubandake. Nkulaga nange tenasoma. Opito mukadde njaku unyangumiza. Ejjakuyisa n'omutima topita okusanya. Nasisanyibwa ko n'emitala bamanyi mwenda. Utaddeko kafiyu. Ndabe. Era gyono oyita okugenda ng'olusuma. Amaka gamulemye kulali byali. Ali mugenda kwenda bwenzi. Mbugenda kola. Okola wa. Omwana n'ogana omuzalira omwana omulenzi. Kyokka tuli kwekyo kimu kyokka. Ate nadira ekyobusimu. Wokuma amanya gawano. No ulianga na yaya sama. Bobo matuma. Boli. Batusa. Wanji an. Simanyi obwedde otudde owuliriza bitubaddewo. Ebikibadde nfumbo wewe bikibadde. Waliwo ebibaddewo. Nadde eringa nfumbo. Obugate wange buli obulala obuliko obubirabira buliwa. Buno anti. Leero nga tuwabulowooza. Bubadde butukula ne bwo obadde obutambuliramu wano eno. Ono nalowooza ajja kulowooza nti agadde nnyo eri. Genda okole emirimu gyo. Amanyiira nnyini